Okyala ba programu Wujjaala. Ngeze kwaniriza nate omulabi wafu wa programu Wujjaala. Ndina mwanga Margaret okutusaka akanyomero kano akendowooza z'abantu. Tulino wano Lubaga era nga tuzze okulaba Abawujjaazi beno kiki kye bateesa ku mulamwa gwaffe gwe tutambudde nagwo wiiki eno. Guno gugamba nti singa oba n'omwagalwa wo bambi ne mufunamu obutakanya ne mwawukana kyokka emyaka bwe giyitawo oba myezi oba bbanga ki n'okizuula nti ye muntu omutuufu gwe wandibadde obeera naye obulamu bwo bwonna bukodyo ki bwe wandiyiseemu okuzza omutima gw'omuntu oyo era ayinza kwetondera atya n'owuliriza bye yeetonda oba bituufu oba bikyamu tuloka ye tulabe Abawujjaazi baffe kye bateesa tuvaawo tukwaniza Bukedde kale nnyabo nange ndi musanyufu nnyo okubeera naawe olunaku luno olwaleero n'abatulaba bonna amannya gange nze nakiryowa Evelyn nga ndi kansala omukyala akiikirira omuluka gwa Ndeeba ggombolola e Lubaga esimye okubeerako ne kansala era nange ndi musanyufu nnyo okubeerako Bukedde TV oli programu Wujjaala programu ey'omukwano tulina omulamwa gutambule nagwo wiiki eno omulamwa n'omwagalwawo nga mwakyawagana kyokka n'otuuka mu maaso ate n'olaba nga bambi ye muntu omutuufu gw'olina okubeera naye oboolyawo nsogitambule n'otuuka gy'ogikoma oyagala omuddire oyinza kukola bukodyo ki okuddira omuntu oyo kakati ekisookera ddala abatulaba mwenna n'abatuwuliriza osooka n'otunuulira omwagalwa wo ono mwali mukomyewa mwali mutuuseewa waliwo omwagalwa wo okuba nti mwali mumaze okuzaala abaana ne wabaawo okuba nti nno byebino ebya bulijjo mweyagalako bweyagazi ne mukola ki ne mwereka ekyokubiri waliwo omuntu nga gwe wamukyawa oba yeye yakukyawa kati ebiseera ebisinga ffe abakyala singa obeera nga gwe wakyawa kiba kizibu nnyo okudda emabega ensi ne bwekukuba etya olina okusigala ng'olaga omuntu oli nti gwe w'oli ofuba okulaba nti todda mabega naye akabi kalimu kuba nga yeye yakukyawa kakati awo oba olina okukozesa obukodyo bwonna bwonna okulaba nti n'okola ki okomawo okomyawo omutima gwe akakodyo akasookera ddala ffe ng'abakyala ke tukozesa kwe kunyirira kuba omusajja buli lwakusanga ng'onyirira buli lwakusanga ng'onyirira ne bwakola atya asigala ayagala kulaba nti n'agenda mu maaso n'okukola ki kyova abasajja ng'abasajja bo tebakyawa kimanyikiddwa omusajja ne waba akukyaye n'atwala ebbanga erinkanawo ng'agaa nti no yakukyala lwakusanga ng'onyirira taddamu nakwana buto n'abeera ngakwana buto so kaakati abakyala ng'oli eyo yagala okusika omwagalwawo mubadde muludde nga mwayawukana akakodyo akasooka nga tonnakola birala byonna gwe weeteeke ku mutindo obeere ng'onyirira nga buli lwakulabako obeera onyirira omwami okiba kizibu okugamba nti n'ogenda kukola ebingi okutengula omutima gwe ekisookera ddala kwe kulaba nti nogwekuumira ku mutindo osigale ng'onyirira obeere ng'olabika bulungi ojja kulaba nga yiyekana yekka kati gwe gy'onaabonaabonera mbw'onoonya bukodyo bumuzza ye ajja kuba yeekomyawo ate yekkana yekka ekyo kyokka kyokka kimala amannya gange nze Ssaalongo Francis Xavier Katabalwa ekibuuzo ky'obuuzizza bukodyo ki bwewandiyiseemu gwe okuzza omuntu oyo ng'olabye omwetaaga obanga gwe wali omusobezza ng'ensobi yo bagitegeera bulungi osooka kwetonda bw'omala okwetonda n'omubuuzo oba okwetonda kw'okwo akuguze kubanga oyinza okwetonda ebigambo ne bitakuyitisa kuki ku matu naye waabanga ategedde okwetonda ku nti wakola ensobi era osaba osonyibwe waabanga akkiriza ate ng'ogenda ku nsonga endala nti munnange biri byaliwo naye nkyakwetaaga kikomawo akoseka dda nnyuma ekyo kikola ku muntu gwe wali oyagadde omanyi omukwano guno gubeera mutima omuntu w'obanga wali omwagalira ddala nga yagenda lwa nsobi yo naawe n'okirabanga amaze okuviira obanga wali omwetaaga ekigambo nsonyiwe mukwano kitono n'ekitegeeza binene nnyo ayinza okubanga omukyala oyo nga bwe bwali obulamu bwo abakyala bangi babeerawo oba abaami bangi babeerawo naye nga abamu obeera naye ebintu tebitambula ne setting nawe nendabika yenyini nyini kuva mukyala we yagenda olabika bulala emirimu gy'okola biganye n'omanya omuntu ono eyagenda yali tafaali ddene nnyo muki mu bulamu bwange bwe kiba nga kyetaaga kumwetondera oba kuliwa kandi waakola ki akomewe n'ekyo kikolebwa ku muntu gwe wali oyagala si bino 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 amannya nze Namatov Aisha
mukyala Kirinya nga ndi kansala ku Lubaga division nga nkiikirira Lubaga one parish. Mukwano oli mu programu Wujjaala, programu y'omukwano, tulina omulamwa gwe tutambule nagwo wiiki eno. Gugamba nti singoba n'omwagalwa wo ne mukyawagana naye ate oluvannyuma n'okizuula nti ye muntu omutuufu, bw'omutuukirira oyita mu bukodyo ki okumutuukirira oba baawo yandikoze bukodyo ki okutuukirira n'akuzza omutima? Singa nina omwagalwa ddala ddala nga nze oba tugeze nga nze yankya oba twafunamu obutakkaanya, nze nga nze ku mutima gwange bwe nkyawa nkyawa lumu yenso siddamu kubanga ne sijja na kwogera ku kali akasolo kempulira eri mu ddiini lyange. Mbu sirya bisesemye ng'okyawa bubi nnyo bwe nkyawa nkyawa lumu oba obujja oyina bungi sidda mabega ebintu ebyo olumu bituviiriddeko obuzibu. Omuntu ogenda okusanga nga we wamulekera akyuse nnyo oluusi yeeyongeddeko oluusi era mugenda okola nga temujja kusoboleggana mu mbeera nga bwetyo. Bwe kityo endowooza ya kansala ndowooza mukiwulidde ye takola kadda nnyuma tweyanziza nnyo kansala tweyanziza. Nyaga nze Matovu John Bosco. Yes, naye ky'olina okukola osooka okumanya ebyamunyiiza. Osooka omala okumanya ebyamunyiiza kati awo n'okola ki ne mudda mu nsonga ezo ne muzoogerako. Kati awo mutandikira okuddawa kudda mu mukwano gwawe. Oyise mu bazadde oba omutuukiridde omanyi baba bakambwe nnyo. Oyite abazadde awo tebubaawo kuba guno guba mukwano muba mulina kuteesaganya naye. N'omanya ebyamunyiiza ne mubyogerako awo ne musooka muba nga muddiŋŋana. Bw'oba wamusobya nnyo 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 n'alemererwa okusonyiwa muli okikola otya? Ate nga okay bw'aba nga wamusobya nnyo nga n'alemererwa okusonyiwa. Anti kiva ayinza okuba nga yensalawo ye bwe yayagadde. Bw'aba agaanyi bw'oma omubuulidde n'agaana okudda gy'oli omuta. Omuta. Amina tweyanza nnyo mukwano. Nkwebaza nnyo mukwano gwange gwe abadde nange ndowooza Abawujjaazi bafo bawulidde wabula bonna kye basinga okwesigamako nti ekigambo okwetonda kintu kikulu nnyo ng'otandika pulosesi eno ey'okuddira omwagalwa wo. Kigambo nsonyiwa mukiraba ng'ekitono naye kintu ky'amaanyi nnyo naddala mu mukwano era mu baagalana. Mbadde namwanga Margaret okutuusako endowooza z'abantu mbadde wano Lubaga. Jjukira nti tubadde n'omulamwa nti singa oyagala okuddira omwagalwa wo okuyita mu bukodyo ki ng'oyagala okumuddira nga mwakyawagana. Ate jjukira nti bw'oba osubiddwa pulogulaamu eno Wujjaala ogenda bugenzi ku YouTube n'oteekamu ekigambo Wujjaala ku Bukedde TV 1 zonna ne zeeyiwa n'obeera nga olaba biki bye tuzze tukuweereza. Kankuzeeyo eri bannange Frank Best ne Maggie Ann ate bakiggale nga bulijjo nkyali namwanga Margaret. Bye. Mukulikeeyo mu bantu n'endowooza zaabwe. Margaret kulikayo mukwano. Manyi nti bye bagambye obiwulidde then naffe bye batugambye n'abalala buli omu abeera n'endowooza ze. Mene tugenda kusuka wano kantumireku maama wange nkwagala nnyo mukwano gwasinga mu kintu kino. Lusiba ni? Lusiba. Mahadi mabega mu control room. Mutolere salamu. Salamu alaikum. Ate. Mutolere salamu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kariango Simoni ku kamera nawe tukwagala nyo wamu ne producer wafe na mwanga Margaret. Nawe mkwano uchokola chamanyi msule blunji. I can show